byamusubiramu omwesigwa bandyegeze ligamba naye alina omukisa atalina esitalako atali esitala kwani ku Yesu. Yesu ekyo kyagamba Yokaani, mbasaba abooluganda tunywerere ku ekyo, mubeere abakozi, mugende nga mbeera bakozi, muve mu kwogera obwogezi naye abantu balabe ebikolwa byammwe era ebikolwa byammwe bye banaabalirako okugaba baatuwa omusumba omuti omusumba omutuufu obwono gwe baatuwa aliwo abavubuka ge batera okukozesa tesaagala kuwogera naye mukamanyi Reverenda kama akubeere osobole okukola ebyo ebikusuubirwa kiki kye basuubira mu busumba buno omuntu omumalirivu okukola mpulidde ebigambo by'osuubira okukola mu lukyagiyo era nga nsuubira ti ebigambo ebyo bigenda kubeera biru olw'oba obikoze kama ajja kulungamya naye ati n'ebirala okulungamya n'obutatya n'obutakiririra waliwo ebintu bingi ng'abakulembeze oluusi be twogera ngalo pulezidenti yayogedde saakategedde bulungi kubya corruption nakati abo obopye ng'osimbye muno mu Uganda tewaliwo mutawaana ako naaga esaakategeddeako pulezidenti anaayogera okatangaazaamu kubanga nabadde nkuba akafaananyi ne ngamba nti ddala ddala omuntu kakati senga omusawo eddagala balireeta mu ddwaliro lyenteje lukojja kakati oli n'alibbayo n'alitundira muka trading center keekamu muntenjeru omu era ninabali abo abantu ba muntenjeru abatakoze ekikyamu ako twetaaga pulezidenti atuyambe ayongere okatangaazaamu kubanga bwe yagambye nti oli bwababbye n'akola nabanga azibye 5 star mu ggwanga muno oyo bamugendeko katono mukama atusaasire pulezidenti akongera okatangaazaamu naye abasinga obungi tetwakoze eki tetwakategedde obuvunaanyizibwa obwo mukama